jako akawuwo. So I am here as an obedient servant of the law, but of course I cannot go on questioning my colleagues who didn't attend that please why didn't you attend. Eggwanga bwe libadde lirindiridde omukulembeze w'eggwanga okwogera kw'eri eggwanga okulambika ku nsonga ez'enjawulo nga bwe ziyimiridde mu ggwanga, bababaka ku ludda oluwabula gavumenti mu paalamenti basazeewo obuteetaba mu lutuula luno olubadde lugenda okuyindira mu kisaawe Kololo. Bano nga bakulembeddwamu akuli oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti Honorable Mathias Mpuga Nsamba bagamba nti ensonga omukulembeze w'eggwanga zazzaalambika emirundi gyonna zeezo nga kumpi zaafuuka luyimba kale nga babadde tebalina kye basuubira mu kwogera kwe. For government, we expect them to manipulate the fiscal policy to go for those areas that make production, that make income squeezed out of people's pockets. Key taxes, the cost of energy. If you remember my presentation on the energy sector in the Committee of Natural Resources, if what we said is taken up, reduce the cost of energy to domestic consumers and producers, inflation can come down. Okusinziira ku Mpuuga, ensonga nnyingi eziruma bannayuganda ze bagamba nti omukulembeze w'eggwanga azitunulira kyamulinga Salambwa ya Nsenke, nga mulimu n'ensonga ey'ababaka bannaabwe okuli Muhammad Segirinya owa Kawempe North, saako omubaka owa Makindye West Alan Alozia Sewanyana nga bano bakulungudde ebbanga eriwerako mu makomera wabula nga n'okutuusa kati tewali kyali kikoleddwa. But the regime is so cowardly to begin acting on these issues. Reduce unnecessary tax exemptions and waivers to some big producers and agencies and companies like Bujagali and Women and others. So we have offered this solution and they're saying you're not acting on them. So the problem is not in the parliament. Parliament is the scapegoat. Kyokka bano bagambye nti wadde olwaleero tebasobodde kwetaba mu lutuula luno ng'omukulembeze w'eggwanga ayogerako eri eggwanga, naye mu lutuula olunaddako olw'okusoma embalirira y'eggwanga bajja kulwetabamu olw'ensonga nti yo bagyekenneenya bulungi era nga bagamba nti esaanidde okuwulirwa munnayuganda. Abaka ab'enjawulo abali ku ludda oluwabula gavumenti baliko ebintu eby'enjawulo bibalambise ebibaganya okwetaba mu lutuula luno. Nkubulira empisa ze. So tetusobola kugendayo kubanga mwami Museveni talina kipya kyagenda kugamba ggwanga. Yakamala okwogerako eri eggwanga wiiki singa 2 mabega. Nabagamba temujja kusobola kulya ngano mulyemu muwogo. Nabagamba mukekkereze obadde olya 2 kati lya kimu. Ndowooza nti ebyo tebimala kujjawo bulumi bwa bannayuganda bye balina. Buno obudde mu State of National Address, President yandibadde yamala dde okujja mu Parliament ne tumusalira empenda. Netubaako ebintu bye tujjako emisolo kubanga Parliament yeyina amaanyi ago. Kati yandibadde azze communicating position ya ggwanga wamu. Ntyakati emisolo tugissizza n'olwekyo bino ne bino bigenda kukka emiwendo. I'm not one of those people who will go to Kororo to listen to a song which has been sung for the last more than 35 years. And it is now becoming a remix. Those who want to go, they can go. He promised us that he's going to give light more on coffee agreement, which we squashed last time. If it is what he's going to bring, then we shall see whether the coffee is in a positive line with what Uganda requires. Naffe tulina betumanyi abalina understanding sizaabwe n'abakulu ate nga naffe tetusobola antagonizing. So gwe okulowooza nti Lopo ajja kugamba it is a must buli omu attending members of parliament are mature people, buli omu akola decision ye independently kubanga ne wetubeera wano waliwo n'abagenda mu State House. Kati Lopo abeere wali n'omuggo mbunkuwipinga togenda mu State House kuba oba oli opposition. Ndi Sarah Nandawula ku lwa ABS TV Jakakawuwo. Si nnyangunya. Abamu bayinza okuba tebaze unwillingly, abalala bayinza okuba balina ebibakutte, maybe n'abalala balina ego zaabwe. Tolowooza nti buli opposition akkiriziganya ne position y'opposition.